Obudde bwabadde bwa musana era nga bwa mukalwe mu bitundu by'eggwanga ebisinga okuggyako ebyo ebiri mu disitulikiti ey'e Kabale ng'e Kabale enkuba gye yatonye eyawezezza millimetres 6. Olwaleero ku bifaananyi bya Ssemugenze ebyakubiddwa ku Ssemazinga Africa biraga ng'omukuubo gw'enkuba gusaasaanye mu masekkati aga Ssemazinga Africa okutuukira ddala mu bukiika ddyo bwa Ssemazinga nga kino kivudde ku kunafuwa kwa empewo zimuva Sseguyanja Atalantika so nga ate n'empewo zimuva ddungu Arabia nazo zeeyongedde amaanyi nga ziyita ku lukalwe nga zikunta zidda mu bitundu byaffe ng'ekyo ekiviiriddeko embeera y'obudde ey'omusana era nga ya mukalwe mu bitundu by'eggwanga lyaffe ebisinga. Era ebyakubiddwa ku ggwanga lyaffe biraga nti obudde bwabadde bwa musana era nga bwa mukalwe mu bitundu by'eggwanga ebisinga okuggyako olw'eggulo ebyo ebitundu ebyo ebiri mu bugwanjuba obw'eggwanga lyaffe omusana gye gubadde nga gwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu kiseera nga kino tusuubira enkuba okutonnya mu bbanga eritali lya wala era eri ggwe ali mu kitundu ekirumbibwa amataba kiba kikukwatako okulongoosa omwala ogukuliraanye n'okukuuma obuyonjo nga toyiwaamu kasasiro mu kiseera ky'enkuba bw'eba etandise kikusobozese okubeera mu mbeera ennungi olw'okwewala omujjuzo ogw'amazzi mu kitundu ekyo mw'oli. Embeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera olunaku olw'enkya ku makya tusuubira omusana okwememula mu bitundu ebyo ebiri mu bukiika kkono bw'eggwanga lyaffe e Karamoja okutuukira ddala mu buvanjuba bw'eggwanga n'amasekkati g'eggwanga. Okuggyako ebyo ebitundu by'eggwanga ebisigadde bisuubirwa okubeeramu n'omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu. Embeera y'obudde eno esuubirwa okugenda mu bweti mu maaso okutuukira ddala mu biseera eby'olweggulo era ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okutuuka ku Celsius 34 mu bitundu ebyo eby'e Karamoja okutuukira ddala e Namaru so ng'ate ebyo ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale omuli Entebbe n'ekibuga kyattu Kampala yo temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 30. Okweyongerayo mu nsozi ng'ez'e Kabale temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 25 ate ng'onootambulako okweyongerayo mu bibuga ebirala eby'oku ssemazinga Africa omuli Lagos ne Johannesburg enkuba esuubirwa okutonnya era nga ne temperature etusuubirwa okutuuka ku Celsius 30 mu kibuga Lagos. Olwo ebibuga ebiri mu bukiika kkono obw'ensi yonna embeera y'obudde ey'obutiti yo ekyagenda mu maaso era nga mu London yo temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 8 ate yo mu Washington omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku Celsius 12. Okweyongerayo mu Rio de Janeiro yo temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 28 olw'embeera y'obudde ey'omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Weebale kubeera naffe era ng'oyagala okumanya ebisingako wano tutuukirire ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba ku lutimbe olwa Star TV. Nze Annet Nakimbugwe, weeraba.